Ennyanja ya Kabaka Mundeeba y'ennyanja ekyasinze obunene mu Afrika ng'esimiddwa n'emikono. Ennyanja eyo yasimibwa ku biragiro bya Ssekabaka Mwanga II. Mu kusooka ng'ennyanja eyo tennasimwawo, ekitundu ekyo kyonna kyayitibwanga Nsiike era kyali kitundu ekyabangamu entalo wakati w'Abalangira. Mwaka gw'1885 Ssekabaka Mwanga II yalagira basajja be okutandika okusima ennyanja n'emikono gyabwe mu kisenyi ekyo ekyayitibwanga Nsiike. Era omulimu ogwo gwatandika embagirawo nga gukulembera Omwami Kaggwa Ndimukulaga. Ekigendererwa kyali kya Ssekabaka Mwanga II okuseeyeeza ku nnyanja kuno okuva mu lubiri lwe olw'Emmengo okutuuka mu lubiri lwe olw'Essalaama Munyonyo. Ennyanja eno era yali yakugendera ddala etuuke ku nnyanja Nnalubale, wabula kino tekyasoboka olw'okumerukawo kw'entalo z'eddiini. Wabula Ssekabaka Mwanga yagezaako okumaliriza ennyanja eno omulundi ogw'okubiri mu mwaka gw'1887, wabula era ne kirema. Omwogo ogw'okusima ennyanja gugenda mu maaso. Ssekabaka Mwanga II asiima ekifo ekyo Nsiike kifuuke ekifo ewameganira ekigo ekiganda. Ekigo ekyo kyabangayo mu budde obw'olweggulo nga bamaze okusima ennyanja. Awo nno we wava n'enjogera egamba nti gundi olwaleero yali mu Nsiike. Kuba oli we yabuuzanga munne nti baani abali mu Nsiike olwaleero, nga munne amuddamu nti gundi ne gundi be bali mu Nsiike. Era awo ekigambo we kyava ne kibuna Obuganda ne Uganda yonna. Abasimi b'ennyanja abameganyi n'abantu abalala abajjanga okulaba ekigo babagabulanga ebyokunywa mu ndagala eziyitibwa endeeba. Endeeba z'endagala ezo ezitaliimu wadde akatuli bajjajjaffe ze baagabulirangamu ebyokunywa era we luba olumu luyitibwa oluleeba. Kale olw'okuba endagala ezo zaakozesebwanga nnyo mu biseera eby'okusima ennyanja eyo zaawera nnyingi mu kitundu ekyo kwe kutuumawo mu ndeeba. Era oli bwe bwazibanga ng'abuuza munne nti ogenda eri mu ndeeba gye basima ennyanja? Ndeeba bw'atyo bwe yasaanikira Nsiike n'asaanawo mpola, wadde ng'ensangi zino bayitawo ndeeba. Era olwaleero Nsiike kaasigalanga katundu akatono mu ndeeba akakolebwa bu zooni obubiri bwokka. Mpozi n'okuba nti kyasigalira okukozesebwa mu njogera z'abantu okusingira ddala bannabyamizannyo. Abantu awamu n'abazaana bo olyoko wangaale olabe ku nnabasatu.